ate kati kwayanguwa kuba kati buli omu ayina essimu ye akagambo kewandiika dda nti I miss you era akakondako bukonyi bwati nekajja ku ssimu yo nti I miss you naye nga mu butuufu ayinza okubeera nga takumissi nga yadda akatono era ng'okubulawo kwe it doesn't mean much tewali kyokitegeeza omuntu mukwano gwo in aswabahu khairun bw'oba oyina ekirungi ky'ofunye hanna aka akuyoza ayoza mashallah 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 naye mu badewo bw'ofuna ekirungi Mungu abadala akuwa Mungu mugagga ngomba yatoyo badewo oguze mmoroka nga takusuubira kugula mmoroka twagende maka naye agisegujja Allah amusaasire muntu anajali naye omusiraamu yamubuuzaawo nti segujja watuzaani watuzaani okugenda e makka gamba yali tasuubira nti segujja anaagenda e makka yamubuuza watuzaani emikwano tujyetegereze baseruganda abekitibwa bampuliriza bw'obanga mukwano gwo tolonze mukwano gwo tewali anaamulonda n'olwekyo weetegereze ani gw'ofuula mukwano gwo